Anti batu gambi enti esala za Diana Nabatansi zikola omukyala wa Lwaso mupya manyikiddwa nga Angel bamusuubiza okuba nti amusuulawo end time from now olwati agenda kuba nti amusuulawo ye lwati Nabatansi atuse okuba nti awangula Lwasa na nsonga lwati Lwasa ayinza okuba nti agenda maaso n'okufiirwa abakyala bombiriri bye tugenda okuba nti tukutuusaako nawe osobola okuba nti obinyonyoka olutalo lubaddewo wakati wa Angel Lwasa kogata ne musajja ne mukyala mukulu amanyikiddwa nga Diana Nabatansi paka omukyala omupya bwagambye nti nedda nedda ssebo tetwagala okubeera nti otujooga paka ku kituufu kyenkana wano era nga end time from now tugenda kubeera nti ekintu tukita bw'otakyusakyusa mu mbeera ezo oba oliawo nange njasobola okuba nti ntambulamu nkuviire kubanga ebintu byonna bye bitambula sibe nali mbisuubira mu musajja omukulu nga gwe ow'ekitiibwa tukaniirizaako mukutu gwaffe yomuganzi okumanyikiddwa nga Uganda mukamoli amanya nedoboozi wa mutantambi Jimson Amanuchibaya Maxudi Junior webale kuba nti otambula nange buladi wange gwali mu Uganda n'ebweru w'eggwanga respect you so much webale kuba nti otuwa okutunogamba nti badman Jimson de alina okuba nti atutuusaako ebintu iddede nawe osobola okuba nti obitege era nga osobola okuba nti obinyonyoka waliwo olutalo olubadde lugenda mu maaso wakati wa mukyala mukulu amanyikiddwa nga Diana Nabatansi kogata ne mukyala mukulu amanyikiddwa nga Angel kogata ne musajja mukulu amanyikiddwa nga Lasa Lwasa the legend olutalo luno lubadde lw'amaanyi nnyo era nga lubaddewo mu mawulire nga lwa tabu ddala recently mawulire gaavaayo nga galaga Lwasa nga bagenda mu maaso n'okuba nti asaasanya akatambi ak'obuseegu ng'agezako okuba nti aswaza mukyala mukulu amanyikiddwa nga Diana Nabatansi era nga bino byagenda okutuuka ng'oboolyawo Angel naye bimutamye Lwasa agenda mawulire n'atandika okuba nti alangira mukyala mukulu amanyikiddwa nga Diana Nabatansi okuba nti mbwe yalina bukalu yali azirikira mu buliri nga bakola ensonga z'ekikulu era ng'agamba si mukazi ekimala okusobola okuba nti akola ensonga z'omu kisenge era nga bino nno byagenda mu maaso n'okuba nti bitabula mukyala mukulu amanyikiddwa nga Angel mukyala mukulu amanyikiddwa nga Angel yasobola okuba nti akwata n'agamba nti nedda nedda musajja kyono gwe nafuna nedda ssebo bino byogenda ng'oyogera ku ttivi tebinsanyusa era nga amazima ga Katonda mu ggulu bw'otakoma kwogera ku mukyalo oyo ebigambo ebyo nze ngenda kusibamu eyange ngende Angel avuddeyo n'agamba Lwasa nti mukulu bw'otasobola kuba nti osirikira ku bigambo ebyo byogenda mu maaso n'okuba nti oyomansa n'okulabisalabisa n'okwetolooza ebintu nga birina okubeera ngenda kusobola okuba nti ntambulemu ngende kubanga n'ebyo ebintu byogamba tebirina makulu yadde omusaala wamwagala era nga wamwagala ne mubeera naye emyaka egyo gyonna siraba nsonga lwaki ogenda mu maaso n'okuba nti omuzaalawa n'okuba nti ogenda mu maaso n'okuba nti ogera ensonga ezaafa ez'omu kisenge ebintu byemakola nga ababiri kati obirese mu midiya yonna ebeere nti ebitegera nga Angel agamba nti kibi nnyo era yavudde n'agamba nti mukulu bw'otasobola kuba nti osirisa ku mimwa gyo mpolampola osobole okuba nti weekomako ng'omusajja aganyabo ngenda kutambula nkuviire nange nsobole okuba nti ngenda ntandika ebyange sirwakuba nti obaoliawo osobole okungulira benzi osobole okumpa ennyumba ennungi osobole okumpa ku sente that is not money that is not me nze sangala sente wabula njagala omusajja ali respected gy'okoma okugenda maaso n'okuba nti oyogera ku mukazi gwali obadde naye ekyo kiraga obusajja sajja era nga kiraga nti nange obaoliawo ogenda mu maaso n'okuba nti ogeyengula ku bunafu bwange bwe ndina mu nsonga z'omu kisenge maybe n'ebintu ebirala era nga nze sikiwagira leka Diana agenda mu maaso n'okuba nti akola ebibye leka Diana yeetaaye ande singa omwagala nga yakusigalamu osobola okugenda n'oddayo nze nentambula ne nvaawo naye ng'ate oyagala emirembe nange lekera okwogera ku mukyala amanyikiddwa nga Diana Nabatansi ng'ogenda mu maaso n'okuba nti omuswazaswaza mpolampola Lwasa mukwedifendi nga yagambye omukyala nti bebi mpozinga olaba bubi mpozinga Lwasa gw'oyogerako ayogera ku Diana Nabatansi omulaba ku TV z'e Rwanda naye nga mu Uganda soogerangako ku Diana Nabatansi simuvumangako sina kye nali mwogereddeko era nga ebyo byonna bebi byolaba maybe babi editinga nimuteekako fesi yange naye nze sirina biseera byogera ku mukyalo oyo Angel agambye nti kula musajja gwe kula lekera okwesa ng'omwana omuto ova ku mukyala leka kumwogerera mafuukuule kubanga omukyalo oyo omwana
mwali mwenanga mukola ebintu byetukulu erango mchalo oyo mwesubizanga binji erango mchalo oyo yakwesa nyoboli aliyota sura kuwanti ofuna walobanga walifunanga paka inakusanga sono lecho ino kuwanti respecting omchala oyo lwasa gamye tinchimanyi na yenne nange sinza mwogera ko baby omchalo oyo TV ze Uganda maybe TV ze Uganda tenzibogera ko kulwange maybe nga TV zo gamba zo mulaba ko nga mwogera ko ze Rwanda atenga ne Rwanda sichimanyi tinsobola kutuka yakubanga ne ku down mweri ababo nabe bogera anti nyogera ko eba mvuma bampa ira baby ono mchala nze na umeso nyi wada sina che mwagaza adana na batanzia sokolo kumancha beatinga lwasa up and down mwenye kumanti agenda maso no kumanti attacking we mirundi 10 adana na batanzia sokolo kumanti asirika eranga tia sokolo kumanti amwanu kula ya dokumediza wanono rasa agenda maso no kumanti threatening of the sex step no kumanti holy at be fananye no kogere mbozi nga nga adana na batanzia batagala nga oti senge nga bagena mbozi ze chikulu boli yao yafuna chances lukukwata na bantu abenja uloko kata na basaji abalala eranga gama nebo video abulina chinono chale tau embera emerebe zinko kata no busungu mobantu ababiri eranga oboli yao chagi na masi no kumanti chila gatuwasa chichale matubaga mati mwona masaka katona ya maya marafuna sente na efala eranga dene na batanzia gina masi no kumanti ya sirika paka sayi sawa zinu tasubra kwa tagi na masi no kumanti ya manu kula abiyevyo mapita ntambi jimso na maunichubwe maksudi kankomeo otolo kumanti ya mifuna evirara.